Ecitiva cea Maria, Cine nosiona, Tu iune, a tu giune, a tu alemio, io già fe. Blinele patrii, Miriamă, Ana, Miriamă, Ion, tu, Chiribu, Amin. Gatuna wa fetuze, okuita mwene sala, heya mama Maria. Gatue yongero kwe vikamu, mkwano guo, ne mchisacho. Tata, msale, no tusabile mioyo jona, hejinta nategera, mkama bantu bonna. Habata nakutegera, habata nakumanya, habata nakiriza. Balokoke mweno weekend tukuvu tata basobole okujaguza wamu n'amazuukira go bazuukire wamu naawe nga badda mu bulamu obw'ekitangaala ate naffe otusaasire tusobole okutuuka ku lunaku olwo nga tuli batukuvu ddala era nga tusaanidde okulujaguza amin. Nzikiriza Katonda Pacha omuyinza wa buli kantu omutonzi w'eggulu n'ensi ne Yesu Kristo Omwana ali omu yekka ye Mukama waffe yagwa mu lubuto kuba Mwoyo Mutuukirivu n'azaalibwa Bikira Maria n'awonaawona ku mirembe gya Ponsiyo Piraato n'akomererwa ku musaalaba n'afa n'aziikibwa n'akeemagombe ku lunaku olwokusatu n'azuukira mu bafu n'alinnya mu ggulu atudde gwaddyo gwa Katonda Pacha omuyinza wa buli kantu ng'ayinda okulamula abantu abalamu n'abafu obwakabaka bwe tebuliggwaawo nzikiriza ne Mwoyo Mutuukirivu n'ekereziya Katoliko Omutukuvu n'okussa ekimu okw'abatuukirivu n'ekisonyiwo eky'ebibi n'okuzuukira okw'emibiri n'obulamu obutaggwaawo amin. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litiibwe, obwakabaka bwo bujje, byagala bikolebwe mu nsi nga bikolebwa mu ggulu, otuwe emmere yaffe eya buli lunaku, otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe tusonyiwa abatukola obubi, totutwala mu kukemebwa naye tulokole ebibi amin. Nembe Maria ejjudde ennema, Omukama ali nawe, omukisa mubakazi bonna, n'ezo omwana w'endayo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano mu kaseera k'okufa kwaffe. Amin. Mirembe Maria ejjudde ennema, Omukama ali nawe, omukisa mubakazi bonna, n'ezo omwana w'endayo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera k'okufa kwaffe. Amin. Mirembe Maria ejjudde ennema, Omukama ali nawe, omukisa mubakazi bonna, n'ezo omwana w'endayo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera k'okufa kwaffe. Amin. Kitiibwa kibe ekya Patrick n'ekya Mwana n'ekya Mwoyo Omutuukirivu, nga bwe kyaliwo olubereberye, na kaakano na bulijjo, emirembe n'emirembe. Amin. Nga Yesu waffe, otusonyiwe ebibi byaffe, otuwonye omuliro ogutazikira, abantu bonna batwale mu ggulu, naddala abo abasinga okwetaaga okusaasizibwa. Yesu, Maria ne Yozefu, baagala mulokole emyoyo. Yesu, Maria ne Yozefu, baagala mulokole emyoyo. Yesu, Maria ne Yozefu, baagala mulokole emyoyo. Ayi Omukama, obawe ekimuli ekitaggwaawo n'ekitangaala eky'olubeerera, kibaakire batebenkere emirembe. Amin. Ebikolwa eby'okunyolwa ekikolwa ekisooka. Yesu Kristo yeeraliikirira ku lwaffe mu kifo ky'e Getsemaani. Ayi Mama Maria, tusabire tukyayire ddala ebibi byaffe. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litiibwe, obwakabaka bwo bujje, byagala bikolebwe mu nsi nga bikolebwa mu ggulu. Otuwe emmere yaffe eya buli lunaku, otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe bwe tusonyiwa abatukola obubi, totututwala mu kukemebwa naye tulokole mu bubi. Amina. Mirembe Maria ejjudde ennema, Omukama ali naye, oweebwa omukisa mubakazi bonna, n'ezo omwana w'endayo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amina. Mirembe Maria ejjudde ennema, Omukama ali naye, oweebwa omukisa mubakazi bonna, n'ezo omwana w'endayo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amina. Mirembe Maria ejjudde ennema, Omukama ali naye, oweebwa omukisa mubakazi bonna, n'ezo omwana w'endayo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa.
kufa kwaffe. Amina. Mirembe Maria ojjudde emirimu omukama ali naye, weewa omukisa mubakazi bonna, ne Yesu omwana w'entayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano mu kaseera k'okufa kwaffe. Amina. Mirembe Maria ojjudde emirimu omukama ali naye, weewa omukisa mubakazi bonna, ne Yesu omwana w'entayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano mu kaseera k'okufa kwaffe. Amina. Mirembe Maria ojjudde emirimu omukama ali naye, weewa omukisa mubakazi bonna, ne Yesu omwana w'entayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano mu kaseera k'okufa kwaffe. Amina. Mirembe Maria ojjudde emirimu omukama ali naye, weewa omukisa mubakazi bonna, ne Yesu omwana w'entayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano mu kaseera k'okufa kwaffe. Amina. Mirembe Maria ojjudde emirimu omukama ali naye, weewa omukisa mubakazi bonna, ne Yesu omwana w'entayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano mu kaseera k'okufa kwaffe. Amina. Mirembe Maria ojjudde emirimu omukama ali naye, weewa omukisa mubakazi bonna, ne Yesu omwana w'entayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano mu kaseera k'okufa kwaffe. Amina. Mirembe Maria ojjudde emirimu omukama ali naye, weewa omukisa mubakazi bonna, ne Yesu omwana w'entayo wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano mu kaseera k'okufa kwaffe. Amina. Ekitiibwa kibe ekya Patiri, n'ekya Mwana, n'ekya Mwoyo Omutuukirivu, nga bwe kyaliwo olubereberye na kaakano na bulijjo, emirembe n'emirembe. Amina. Ayi Yesu waffe, otusonyiwe ebibi byaffe, otuwonye omuliro ogutazikira, abantu bonna obatwale mu ggulu, naddala babasinga okwetaaga obusaasizibwa. Yesu Maria ne Yosefu, baagala mulokole emyoyo. Yesu Maria ne Yosefu, baagala mulokole emyoyo. Yesu Maria ne Yosefu, baagala mulokole emyoyo. Ayi Omukama, obawe ekimuli ekitaggwaawo n'ekitangaala ekyolubeerera, kibaakire batebenkere emirembe. Amiina. Ebikolwa eby'okunyolwa, ekikolwa ekyokubiri. Yesu Kristu asibwa ku mpagi n'akubwa nnyo. Ayi Mama Maria, tusabire, twebonerezenga. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litiibwe, obwakabaka bwo bujje, byagala kukolebwa mu nsi nga bikolebwa mu ggulu. Otuwe emmere yaffe eya buli lunaku, otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe wetusonyiwa abatukola obubi, totwala mu kukemebwa, naye tulokole mu bubi. Amiina. Mirembe Maria ojjudde emirimu omukama ali naye, weewa omukisa mubakazi bonna, ne Yesu omwana w'entayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano mu kaseera k'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria ojjudde emirimu omukama ali naye, weewa omukisa mubakazi bonna, ne Yesu omwana w'entayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano mu kaseera k'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria ojjudde emirimu omukama ali naye, weewa omukisa mubakazi bonna, ne Yesu omwana w'entayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano mu kaseera k'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria ojjudde emirimu omukama ali naye, weewa omukisa mubakazi bonna, ne Yesu omwana w'entayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano mu kaseera k'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria ojjudde emirimu omukama ali naye, weewa omukisa mubakazi bonna, ne Yesu omwana w'entayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano mu kaseera k'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria ojjudde emirimu omukama ali naye, weewa omukisa mubakazi bonna, ne Yesu omwana w'entayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano mu kaseera k'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria ojjudde emirimu omukama ali naye, weewa omukisa mubakazi bonna, ne Yesu omwana w'entayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano mu kaseera k'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria ojjudde emirimu omukama ali naye, weewa omukisa mubakazi bonna, ne Yesu omwana w'entayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano mu kaseera k'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria ojjudde emirimu omukama ali naye, weewa omukisa mubakazi bonna, ne Yesu omwana w'entayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano mu kaseera k'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria ojjudde emirimu omukama ali naye, weewa omukisa mubakazi bonna, ne Yesu omwana w'entayo naye wa mukisa.
Maria omutuukirivu nnyina wa Katonda tusabire ffe aboonoonyi kaakano mu kaseera ak'okufa kwaffe amin. N'ekyamwana n'ekyamwoyo omutuukirivu nga bwe kyaliwo olubereberye na kaakano na bulijjo emirembe n'emirembe amin. Otusonyiwe ebibi byaffe otuwonye omuliro ogutazikira abantu bonna obatwale mu ggulu naddala abo abasinga okwetaaga obusaasizibwa. Yezu Maria ne Yosefu baagala mulokole emyoyo. Yezu Maria ne Yosefu baagala mulokole emyoyo. Yezu Maria ne Yosefu baagala mulokole emyoyo. Ayi Omukama obawe ekimula ekitaggwaawo n'ekitangaala eky'olubeerera kibaakire batebenkere mirembe amin. Ebyamagero ebyokunyolwa ekyamagero ekyokusatu. Yezu Kristu atikirwa omuge gw'amagwa ku mutwe. Maama Maria tusabire tugumiikirize mu bulumi. Kitaffe ali mu ggulu erinnya lyo litiibwe obwakabaka bwo bujje byagala bikolebwe mu nsi nga bikolebwa mu ggulu. Otuwe emmere yaffe ya buli lunaku otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe bwe tusonyiwa abatukola obubi. Totwala mu kukemebwa naye tulokole mu bubi amiina. Mirembe Maria ejjudde eneema Omukama ali naawe w'omukisa mubakazi bonna n'Yesu omwana w'endayo naye w'omukisa. Maria omutuukirivu nnyina wa Katonda tusabire ffe aboonoonyi kaakano mu kaseera ak'okufa kwaffe amiina. Mirembe Maria ejjudde eneema Omukama ali naawe w'omukisa mubakazi bonna n'Yesu omwana w'endayo naye w'omukisa. Maria omutuukirivu nnyina wa Katonda tusabire ffe aboonoonyi kaakano mu kaseera ak'okufa kwaffe amiina. Mirembe Maria ejjudde eneema Omukama ali naawe w'omukisa mubakazi bonna n'Yesu omwana w'endayo naye w'omukisa. Maria omutuukirivu nnyina wa Katonda tusabire ffe aboonoonyi kaakano mu kaseera k'okufa kwaffe amiina. Mirembe Maria ejjudde eneema Omukama ali naawe w'omukisa mubakazi bonna n'Yesu omwana w'endayo naye w'omukisa. Maria omutuukirivu nnyina wa Katonda tusabire ffe aboonoonyi kaakano mu kaseera k'okufa kwaffe amiina. Mirembe Maria ejjudde eneema Omukama ali naawe w'omukisa mubakazi bonna n'Yesu omwana w'endayo naye w'omukisa. Maria omutuukirivu nnyina wa Katonda tusabire ffe aboonoonyi kaakano mu kaseera k'okufa kwaffe amiina. Ayi Yesu waffe. Mirembe Maria ejjudde eneema Omukama ali naawe awe w'omukisa mubakazi bonna n'Yesu omwana w'endayo naye w'omukisa. Maria omutuukirivu nnyina wa Katonda tusabire ffe aboonoonyi kaakano ne mu kaseera k'okufa kwaffe amiina. Mirembe Maria ejjudde eneema Omukama ali naawe w'omukisa mubakazi bonna n'Yesu omwana w'endayo naye w'omukisa. Maria omutuukirivu nnyina wa Katonda tusabire ffe aboonoonyi kaakano ne mu kaseera k'okufa kwaffe amiina. Mirembe Maria ejjudde eneema Omukama ali naawe w'omukisa mubakazi bonna n'Yesu omwana w'endayo naye w'omukisa. Maria omutuukirivu nnyina wa Katonda tusabire ffe aboonoonyi kaakano mu kaseera k'okufa kwaffe amiina. Mirembe Maria ejjudde eneema Omukama ali naawe w'omukisa mubakazi bonna n'Yesu omwana w'endayo naye w'omukisa. Maria omutuukirivu nnyina wa Katonda tusabire ffe aboonoonyi kaakano mu kaseera k'okufa kwaffe amiina. Ekitiibwa kibe ekya Patiri n'ekya Mwana n'ekya Mwoyo Omutuukirivu nga bwe kyaliwo olubereberye na kaakano na bulijjo emirembe n'emirembe amiina. Ayi Yezu waffe otusonyiwe ebibi byaffe otuwonye omuliro ogutazikira abantu bonna obatwale mu ggulu naddala abasinga okwetaaga obusaasizibwa. Yezu Maria ne Yosefu baagala mulokole emyoyo. Yezu Maria ne Yosefu baagala mulokole emyoyo. Yezu Maria ne Yosefu baagala mulokole emyoyo. Ayi Omukama bawe ekimula ekitaggwaawo n'ekitangaala eky'olubeerera kibaakire batebenkere mirembe amiina. Ebikolwa ebyokunyolwa ekikolwa ekyokuna. Yezu Kristu yetikka omusaalaba gwe. Ayi Maama Maria tusabire tulemenga kwemulugunya mu nnaku zaffe. Kitaffe ali mu ggulu erinnya lyo litiibwe obwakabaka bwo bujje byagala bikolebwe mu nsi nga bikolebwa mu ggulu. Otuwe emmere yaffe ya buli lunaku otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe bwe tusonyiwa abatukola obubi. Totwala mu kukemebwa naye tulokole mu bubi amiina. Mirembe Maria ejjudde eneema Omukama ali naawe w'omukisa mubakazi bonna n'Yesu omwana w'endayo naye w'omukisa. Maria omutuukirivu nnyina wa Katonda tusabire ffe aboonoonyi
nyika kane mukasera kokufa kwa fe amina mirembe mario jude nemo mukamari nae wewe omkisamba kazibona nae so mwana wenda nae wa mukisamba mario mtukirivu nyina wakatondo tsabire fabono nyika kane mukasera kokufa kwa fe amina mirembe mario jude nemo mukamari nae wewe omkisamba kazibona nae so mwana wenda nae wa mukisamba mario mtukirivu nyina wakatondo tsabire fabono nyika kane mukasera kokufa kwa mirembe mario jude nemo mukamari nae wewe omukisa mbakazi bonna nezo mwana wendayo naye wa mukisa mario mtukirivu nyina wakatonda tusabire fabono nyika kane mukasera kokufa kwa fe amina mirembe mario jude nemo mukamari nae wewe omukisa mbakazi bonna nezo mwana wendayo naye wa mukisa mario mtukirivu nyina wakatonda tusabire fabono nyika kane mukasera kokufa kwa fe amina mirembe mario jude nemo mukamari nae wewe omukisa mbakazi bonna nezo mwana wendayo naye wa mukisa mario mtukirivu nyina wakatonda tusabire fabono nyika kane mukasera kokufa kwa fe amina mirembe mario jude nemo mukamari nae wewe omukisa mbakazi bonna nezo mwana wendayo naye wa mukisa mario mtukirivu nyina wakatonda tusabire fabono nyika kane mukasera kokufa kwa fe amina mirembe mario jude nemo mukamari nae wewe omukisa mbakazi bonna nezo mwana wendayo naye wa mukisa mario mtukirivu nyina wakatonda tusabire fabono nyika kane mukasera kokufa kwa fe amina mirembe mario jude nemo mukamari mali nae wewe omukisa mbakazi bonna nezo mwana wendayo naye wa mukisa mario mtukirivu nyina wakatonda tusabire fabono nyika kane mukasera kokufa kwa fe amina mirembe mario jude nemo mukamari nae wewe omukisa mbakazi bonna nezo mwana wendayo naye wa mukisa mario mtukirivu nyina wakatonda tusabire fabono nyika kane mukasera kokufa kwa fe amina ekitiibwa kibe ekya pati nekya mwana nekya mwoyo mtukirivu ngawe kya aliwo olubereberye na kaakano na bulijjo emirembe n'emirembe amina otusonyiwe ebibi byaffe otuwonye omuliro ogutazikira abantu bonna batwale mu ggulu naddala aba basinga okwetaaga obusaasizi baagala mulokole emyoyo baagala mulokole emyoyo bawe ekimula ekitaggwawo n'ekitangaala eky'olubeerera kibaakire batebenkere emirembe amiina ebyamagero ebyokunyolwa ekyamagero ekyokutaano Yesu Kristu akomererwa ku musaalaba n'afa ayi mama Maria tusabire tunywererenga mu bulungi okutuusa okufa kitaffe ali mu ggulu erinnya lyo litiibwa obwakabaka bw'obujje byagala bikolebwa mu nsi nga bikolebwa mu ggulu otuwa emmere yaffe eya buli lunaku otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe tusonyiwa abatukola obubi totutwala mu kukemebwa naye tulokole mu bubi amiina mirembe Maria jude nemo omukama ali naye wewe omukisa mbakazi bonna nezo omwana wendayo naye wa mukisa mario mutuukirivu nyina wakatonda otusabire fabo bono nyika kane mukasera kokufa kwa fe amina mirembe mario jude nemo omukama ali naye wewe omukisa mbakazi bonna nezo omwana wendayo naye wa mukisa mario mutuukirivu nyina wakatonda otusabire fabono nyika kane mukasera kokufa kwa fe amina mirembe mario jude nemo omukama ali naye wewe omukisa mbakazi bonna nezo omwana wendayo naye wa mukisa mario mutuukirivu nyina wakatonda otusabire fabono nyika kane mukasera kokufa kwa fe amina mirembe mario jude nemo omukama ali naye wewe omukisa mbakazi bonna nezo omwana wendayo naye wa mukisa mario mutuukirivu nyina wakatonda otusabire fabono nyika kane mukasera kokufa kwa fe amina mirembe mario jude nemo omukama ali naye wewe omukisa mbakazi bonna nezo omwana wendayo naye wa mukisa mario mutuukirivu nyina wakatonda otusabire fabono nyika kane mukasera kokufa kwa fe amina mirembe mario jude nemo omukama ali naye wewe omukisa mbakazi bonna nezo omwana wendayo naye wa mukisa mario mutuukirivu nyina wakatonda otusabire fabono nyika kane mukasera kokufa kwa fe amina mirembe mario jude nemo omukama ali naye wewe omukisa mbakazi bonna nezo omwana wendayo naye wa mukisa mario mutuukirivu nyina wakatonda otusabire fabono nyika kane mukasera kokufa kwa fe amina mirembe mario jude nemo omukama ali naye wewe omukisa
mbakazi wonna naeza mwana wendayo naye wa mukisa Maria omutuukirivu nyina wa Katonda tusabire ffe aboonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe amiina. Mirembe Maria ojjudde nneema Omukama ali naye weewa omukisa mbakazi bonna naeza omwana wendayo naye wa mukisa Maria omutuukirivu nyina wa Katonda tusabire ffe aboonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe amiina. Mirembe Maria ojjudde nneema Omukama ali naye weewa omukisa mbakazi bonna naeza omwana wendayo naye wa mukisa Maria omutuukirivu nyina wa Katonda tusabire ffe aboonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe amiina. Ekitiibwa kibe ekya Padre n'ekya Mwana n'ekya Mwoyo Omutuukirivu n'akyaliwo olubereberye na kaakano ne bulijjo n'emirembe n'emirembe amiina. Otusonyiwe ebibi byaffe, otuwonye omuliro ogutazikira, abantu bonna obatwale mu ggulu, naddala abasinga okwetaaga obusaasizi. Yesu, Maria ne Yosefu, baagala mulokole emyoyo. Yesu, Maria ne Yosefu, baagala mulokole emyoyo. Ayi Mukama, bawe ekimuli ekitaggwaawo n'ekitangaala eky'olubeerera, kibaakire batebenkere mirembe. Amiina. Essaala Bikira Maria gy'ateesammula, Ayi Maria Kabaka wange mmange, nze neeyanjulira gy'oli nga siina kye ndekayo, ate nkusingira omusingo gw'okwagala kwange, kusingira leero amaaso gange, amatu gange, akamwa kange, omwoyo gwange, nange nkwekwasa nze n'omulamba, Ayi mpanga omulungi, bw'olaba neerimbise ku ggwe, naawe nkuuma, nzibira ng'omuddu wo ow'okuwuwo, amiina. Mirembe Kabaka nyaffe ow'ekisa, bulamu bwaffe, essanyu lyaffe, essuubi lyaffe, mirembe. Tukoowoola gy'oli ffe abaana abagoba aba Eva, tukusindira nga tukaaba, nga tukuba ekiwoobe mu kintu kino eky'amaziga. Ayi omuwolereza waffe, amaaso go ag'ekisa gasimbe ku ffe, Yesu omwana ow'endayo ow'omukisa, omutulaganga nga tuvudde mu kiddukiro kino. Ayi omusaasizi, ayi ow'ekisa, ayi Bikira Maria omuteefu, amiina. Ayi Mukama tusaasire. Ayi Mukama tusaasire. Ayi Kristo tusaasire. Ayi Kristo tusaasire. Ayi Mukama tusaasire. Ayi Mukama tusaasire. Ayi Kristo tuwulire. Ayi Kristo tuwe. Ati ow'omu ggulu Katonda, otusaasire. Omwana omununuzi w'ensi Katonda, otusaasire. Mwoyo omutuukirivu Katonda, otusaasire. Nti omutuukirivu Katonda, otusaasire. Maria omutuukirivu, otusaasire. Otusabire. Omuzadde omutuukirivu wa Katonda, otusabire. Omubeererevu omutuukirivu omugole w'ababeererevu, nyina omutonzi, otusabire. Nyina Yesu Kristu, otusabire. Nyina w'ennema ya Katonda, otusabire. Omuzadde omutukuvu ddala, otusabire. Omuzadde omwekuumi ddala, otusabire. Omuzadde eyaba olubuto n'atayonooneka, otusabire. Omuzadde asaanidde okwagalwa, otusabire. Omuzadde omulungi ennyo eyeewunyizibwa, otusabire. Omuzadde omubuuliriza omulungi, otusabire. Nyina omutonzi, otusabire. Nyina omulokozi, otusabire. Omubeererevu omutiibwa, otusabire. Omubeererevu atagwa matenda, otusabire. Omubeererevu omuyinza, otusabire. Omubeererevu omusaasizi, otusabire. Omubeererevu omwesigwa, otusabire. Ndabirwamu erabirwamu obutuukirivu, otusabire. Kitebe ky'amagezi, otusabire. Ensibuko y'essanyu lyaffe, otusabire. Tuluzeeyo ebirungi eby'omwoyo, otusabire. Tuluzeeyo ekitiibwa, otusabire. Tuluze ennungi ennyo obujjumbize bw'eddiini, otusabire. Ndoozi etategeerekeka, otusabire. Naalagwa Dawudi, otusabire. Naalagwa Essanga, otusabire. Nyumba ya Zawabu, otusabire. Sanduku y'endagaano, otusabire. Wankaaki w'eggulu, otusabire. Munyeenye ya kumakya, otusabire. Bulamu bw'abalwadde, otusabire. Kiddukiro ky'aboonoonyi, otusabire. Omukubagiza w'abanaku, otusabire. Mubeezi w'abakristu, otusabire. Kabaka w'abajjajja, otusabire. Kabaka w'abalanzi, otusabire. Kabaka w'abatume, otusabire. Kabaka w'abajulizi, otusabire. Kabaka w'abanyiikivu, otusabire.
Otusabire. Kabaka w'ababeererevu. Otusabire. Kabaka w'abatuukirivu bonna. Otusabire. Kabaka yagwa mu nda nga toli mu kibi kisikire. Otusabire. Kabaka yatwalibwa mu ggulu. Otusabire. Kabaka wa Rozaali entukuvu ddala. Otusabire. Kabaka w'emirembe. Otusabire. Kabaka w'emirembe. Otusabire. Kalike kakatonda akaggyawo ebibi by'ensi, tusonyiwe ayi Mukama. Kalika kakatonda akaggyawo ebibi by'ensi, tuwe ayi Mukama. Kalika kakatonda akaggyawo ebibi by'ensi, tusaasire. Ayi nnyina Katonda omutuukirivu, tusaabire. Tulyoke tusaanire okufuna Yesu Kristo bye yatusuubiza, twegayirire. Ayi Katonda, tukwegayirira ffe abaweereza bo. Tuwe bulijjo okubeera abalamu mu mwoyo ne mubiri. Ate ku lw'okusabira Maliya omubeererevu, tuwonye ennaku ez'omu nsi muno, tukufunyise mu ggulu essanyu eritaggwaawo. Tukikusaba nga tuyita mu Kristo we Mukama waffe. Amiina. Abajulizi ba Uganda abatuukirivu. Yozefu omutuukirivu. Padre Pio omutuukirivu. Abatuukirivu Petero ne Paulo. Yekosafati omutuukirivu. Edward omutuukirivu. Rita omutuukirivu. Beno omutuukirivu. Angela Merich omutuukirivu. Abatuukirivu abamannya gaffe. Bamalayika baffe abakuumi. Katonda waffe. Katonda waffe. Katonda waffe. Mu linnya lya Paatiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu.